بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تمبز الله نيماتندا ماجفو era tusabe byengerane emirembe gideri nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugenda kujukanya ayo ebimukubigambo bya sahaba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nabiko atagana kubulamu bwabulijjo omuntu awangala atya munsi abantu banji tuwangala twejjusa nebimeka Allah subhanahu wa ta'ala byatukoledde bimeka Allah subhanahu wa ta'ala byatukoledde nga bobo bokubya mwaka fananye Allah nakuzaye mabega nogeza ko kuba akafananye oba nofuna chance Allah kuzaye mu mbera je walimo bambutu obo walimo ngate buye gombesa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atugamba iqtani mu 50 kuzese bintu bitano kabla 50 nge bintu bitano tebina kutukako ebintu byayogera mu bufunze yayogera nti kozesa okufa kozesa obulamu bwo Allah subhanahu wa ta'ala obakatonda wayakutonda ngatanna kutwala baddu banji tuono obudde mu bintu ebitalimu okufane kukutuukako nga wayonoona ebiseera n'anokulayo ensongera n'agamba nti kozesa obulamu bwo nga obulwadde tebunnakutuukako ne tukompulayininga olw'enjala etuluma olw'embeera mu nsi gye ensi bwefaanana ne bameka abalwadde b'omanyi oba abayita mu kibuga babayitawo ku maduuka agammwe nga basaba ssente nga ga kansona amuluma bameka abalwadde abali ku ndiri nga bategeera ne ggwe osobola okukwata mu nsawo n'olaba nti olinamu 5,000 n'okompulayininga olowooza toli mu lyazaamaanyi eri Katonda wo well kitu kimanyikiddwa kituufu omuntu alina kubeera bulungi n'olowooza nti obulamu bwo bwokka bwokka tebumala okubanga osobola okutegeera ekigenda mu maaso lwaki okompulayininga lwaki tosaba Katonda wayakuwa obulamu obwo okubeera ng'akwongerako era y'omunaana okolayo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Allah amusiime n'agamba nti obuvubuka bwo nga Allah tannakutuusa ku bukadde bwo bameka Allah subhanahu wa ta'ala batasobosezza kutuuka ku buvubuka bw'olimu oba mu mbeera za buvubuka n'abavubuka twedibagane tukola ebintu ebitaliiyo Allah subhanahu wa ta'ala manyi ogenda kuwangala biseera kikunseeno bw'oba tomanyi lwaki tolongoosa bameka Allah basobosezza ne batuuka mu bukadde bwabwe naye ng'eno beedibaga naye ate amaanyi gakendedde amaanyi tulina gakuvuma bannaffe lwakuba olaba Katonda akuwadde amaanyi osobola omukola ky'omukoze kyonna kyonna lwaki aga amaanyi togamalira mu kwesinza Katonda wo lwaki aga amaanyi togamalira mu kukola obulungi n'oyisa abantu obulungi lwaki aga amaanyi togamalira mu kwasaganya abantu mu sosayati abantu nabeera nga bakwatagana olw'okukola obulungi bameka Allah balwaziza nga balwadde naye nga balamu nga balwadde naye nga we bali ku ndiri abantu ne batuuka n'omudduka ne bamuleka abasawo ne batandika n'omubuuza talina baŋŋanda bameka Allah bagezesezamu eyo embeera naye ne batagwamu ssuubi ekyokulabirako ekyangu nabbi waffe Ayuba alaihi ssalaam yakoowoola Allah we Allah nga bw'atugamba nti bwe yakoowoola wa idhinaja ayuba rabbahu anni masanniya ddur wa anta arhamar rahimin bameka bakowodde jukira ekiseera Ayuba alaihi ssalaam bwe yakoowoola Katonda we n'amugamba nti ai Katonda wange ng'embeera enkalubiridde bwoba bulwadde nga buntuuse obulwadde bwamuluma n'asigaza olulimi naye ng'omubiri gwonna gwonna ogusigadde mwalimu kyemuyita magots oba envunyu oba kale mbufunze ng'omubiri gwonna mulwadde teguli mu mbeera nnungi tegwegombesa n'atuuka mu kiseera nga kye yasigaza lwe lulimi lwokka olwogera abantu be ne bamuleka ab'eŋŋanda ze ne bamudduka neyamaliriza teyaggwamu ssuubi na bwekityo omuntu yalibadde abeera n'essuubi mu Katonda waayamutonda kuba ayamutonda yasinga okumanya era ayina ensonga lwaki yamulekawo ku nsi eno neyamaliriza agamba nti mazima gwe Katonda wange anta arhamar rahimin ng'akakasa namugagwasigwe musaasizi w'abasaasizi bonna abasaasira amakulu osobola okunzigyamu eno embeera akanyigo k'endimu Katonda bw'aba akuwadde obulamu obulamu bukozese bulungi nga Katonda otannaba kukuggyako bw'oba mulamu obulamu bwo bukozese bulungi nga Katonda tannakulwaza bw'oba bulamu nga Katonda bw'akuwadde buvaliwinge nga Katonda tannakubukuggyako olunaku Katonda olwalubukuggyako mu mbeera y'okutwala ng'ofudde
oba mumbeera yokutwala mumbeera yokulwaza nobeera kundiri lwolimanya obulamu bwo nti bwabbeeyi togwamu ssuubi Katonda wayakutonda akyalina obusobozi era akyaliwo era wakubeera oluberera mweyambise ajja kukuyamba obulamu bwo bwonna bwonna togwamu ssuubi era abakkiriza tebaggwamu ssuubi mu mbeera zaabwe akaseera we kalituuka n'oggwamu essuubi mu Katonda wo ke kaseera k'olimanya nti ensi ekufundiridde era tokyalina ky'ogenda kuzza eri Katonda wo nabwekityo omukkiriza oba omuntu yenna yenna amanyi nti Katonda gyali taggwamu ssuubi ebiseera bye byonna nabankubadde challenges oba ebizibu bwe biri bingi mu nsi naye asigala akkiriza mu Katonda wo lwaki Katonda wamuwadde obulamu obusooka nga ye capital we okubanga ategeera asobola okwogera bameka abatoogera nga balina ssente bameka abanoonya eziga gwe lyokaaba n'olabira ddala nti ennaku ekuyinze naye nga kyebanoonya bameka abatambuza engalo nga bagenda mmanju gw'amagulu g'ogakozesa ki bameka Katonda bajjeeko byabajjako bameka abeeyambira mu mupiira bameka abatasobola kulya naye ng'alira mu mupiira guki ky'olaba nti ekituufu Katonda wange musasudde okuva bwe yantonda naye ate ekyennaku oba ekinakuwaza tukola opposite tuwa obulamu bwaffe ebbeeyi oba tubuwa omuwendo Katonda waffe naffe ajja kutusitula tetuggwamu ssuubi وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك